Minista wa Kampala Hajjati Missa Kabanda asinzidde mu ofisi wano mu Kampala n'ayanjulira bannayuganda ekkula lye yatuuseeko olw'okulwanirira obutonde bw'ensi. Okusinziira ku Minista Kabanda mu lukungaana lwa bannamawulire, ayanjudde ebbaluwa eyamuweereddwa ekibiina ky'amawanga amagatte ekya UN ng'omuwabuzi w'oku ntikko ku butonde bw'ensi mu nsi yonna era atandikiddewo olwaleero mu butongole. Kasinabadde nkyali awo abakulu ne bampereza ebbaluwa okunnoona. Nanga bagamba nti bannonze emmere ku advisory committee local government nanku ebbaluwa eno gye bannonze nga ndi kweyo committee okuba nti tusobola okulwanyisa obutonde bw'ensi okulaba nti twongera okulaba twongeramu amaanyi okulaba nti obutonde bw'ensi bukola ki butambula bulungi. Kabanda agamba nti mu December w'omwaka ogwedde yalondebwa okukiikirira Kampala ne Uganda okutwalira awamu e Montreal Canada okwetaba mu lukungaana olwalimu amawanga gonna. Okusinziira ku kifaananyi kye yawa abazungu naddala ebikwata ku butonde bw'ensi mu Kampala omuli okusimba emiti, okukola emyala, okusimba ebimuli, osanga kwe basinzidde okumuwa obuwabuzi ku butonde bw'ensi yonna. Ebitonde bw'ensi nengera nenkiikirira ministry yange ya Kampala e Montreal mu December era namalayo wiiki emu ne tugenda mu conference erwanyisa obutonde bw'ensi, erwanyisa embeera y'ensi nga bw'erina okubeera. Nengibeeramu nasobola okwogerayo eri abantu ensi zonna mu nsi yonna baali bakiikiriddwa naye nga batuyita mu lukiiko olwo baali ba South Africa office w'eri nitugenda nenkiikirira Uganda nenatuukawo bangamba nti gwe mundi ogusoose tulaba nga Uganda naffe tukoze eki tukiikiridde Kabaka Ssengene mu East Africa so baali happy baasanyuka. Ono alaze ebintu eby'enjawulo kwatandikira ng'omuli okusimba ebibala mu Kampala ku masomero ga gavumenti agatali gamu ate nga tugula emiti emirungi egyegigrafted egijja okubeerawo fruit trees tugenda kusimba gino miti gitali gya fruits ne masomero tulina okukwatagana n'abasomesa tulina headmistresses tulabe tujja kusookera amasomero ga gavumenti naye n'ag'obwannannyini tujja gayingiramu masomero okutuukiriza okulaba nga twongerako. Ndi happy nti amasomero agamu gatandika dda okukola ebintu by'oku masomero gaabwe. Wakusimba emiti ku mbalama z'ekibuga kyokka okusobola okulaba nga ayagaliza buli muntu okusimba emiti agamba nti wakuyambako amakampuni agaba China kubanga bebasinga okwonoona obutonde bw'ensi wano. Nakomawo nkwatagana n'organizations ezimu wano nekwatagana kuna aga China agatugenda kusimba emiti olubalama lwa Kampala lwonna oba Kampala n'emiriraano kyebadde kyayagala okukola naye nga concept yena gimaze namazidde okola ekiwandiiko era nga mani tugenda kikola nga ine Chinese embassy ne KCCA okutwaliza awamu. Okay, Chinese church in Tanzania naye kala batuyambe kuba basinze okunona obutonde bw'ensi balina factories nyingi balina bikya abantu abo bwe bakola factories abo zonona ettaka lyaffe. Kati wakutandika okutuula e South Africa essaawa yonna kubanga gye bamuwadde ofiisi. Alabudde abasuula obucupa mu myala era n'akakasa nga bwe bagenda okukola emyala gyonna. Tujja kacupa ka plastic kabi okasuula okalina kikagenda okukola ne tumanya nti singa twabuveera buno ddala bubadde nga tebuliiwo tusobola okubaako ne kye tukola tujja kuba nga tutongedde okutereza obutonde bw'ensi. Esekendi amazzi bwe gali gama mu myala era obulwadde bweyongera kubanga ensiri zivaako endwadde nga kolera nga typhoid byonna bijja mu mayumba gaffe kuba abasinga obungi tusula mu slum areas.